Rusanya boti wakawansa sura meka. Abo kubawa magezi ki? Nabo mbirimu emirundi ebiri. Abamu mbawagira. Omusajja ne mba mwenna okola byonna wajje wasenga flower na kulunga mu buli ngeri. Kyokka oyagala ekyokulya mu buli ngeri buli lunaku. Naye nge waffe tojjangayo yadde olaba ku bazadde ababiri kati ngenda kwetwalira mu tuluba kimba nkyali girlfriend nkolako kyensobodde mba semalaamu awo ng'omusindikiriza era byaba akyayagala kuba omusajja alwawo okugenda ewammwe aba akyalabankana aba akyanoonya omuntu okugenda mu bazadde tetutegeeza kwanjula newokwata kilo za sukaali ezi ne sabuni 5 neki n'omucere n'ogamba tuli basatu tugende ko kutubuuze ku bakadde oyo omuntu akwagala just nga nsawo yekyakoze eki yekyaganye naye gwe mune nkuzaalemu omwana asooka owookubiri togendangako waffe wabula ompeeka nkuba oti omugongo ani gwoba obigamba ebyo tolina byoba oŋŋamba naawe kati omugongo gwe wasimbula wama kujja nga tokimanyi nasimbulayo kuva tukyali mu pulaani okimanyi waliwo kyenkola kyotamanyi abaana ab'obuwala babanga omusajja tannaba kubaako waatuuko ogezezzaako okukola byonna mulage nti omwagala tavaayo gy'ali teweemalaamu nnyo kolako ky'osobola bw'anajja ewammwe n'akutongoza nti kati ono ye Joan ye mukazi wange awo ojjayo obukodyo bwonna bye nabagamba abaana bange kungufussama buli kimu mubikole musanyuse abaana battu ate aba yakutongoza aba yakulondayo mu bangi byanabinyirira aba yeerekereza bingi ekyo ky'olyose n'okibagamba nti munnange wadde tanabagenda wammwe naye ng'okimanyi wooli akulabirira akubeererawo apulaaninga kugenda ewammwe ky'oba okola gwe kanya kimu kumugamba munnange ngambeta senga tugendayo nkya oba tugenda kubuuzako maama enkya kakati tukole bwe tuti nti oba nga ekirimu egundi mmeka 2 naawe omukyalo oyina omwagalwawo akulaga waali talina buzibu yadde tanajja wammwe gezaako okufaayo yadde teweemalaamu nnyo naye gezaako okukola ekigenda okwongera omusikiriza okukola ki okujja ewammwe kale akalekeraani byonna waba tanajja wammwe wamma teweemalaayo nnyo kolako ekisoboka teweeyisa bubi naye ate tosuulayo kalimi mudisapoyitinga naye bannange tetugamba kujja leeta simaloleza ebintu atwabitegeera nabyo babireeta ne babizaayo mwabigwamu kubanga omusajja ndaba ayinza okugamba senga kyogamba ffe abaavu mune abatannakola mikolo baffe abatanneetegeka otuvuddemu nedda naye omuntu ne waba girlfriend we wakiri mugende olabeko kusenga wo ba sister we genda olabe ku jjajjaawe gendayo mubeere abaana bakulidde mu bajjajja oveeyo ako kabonero akalaga nti omuntu wo omwagala lwakuba waliwo nammwe abagendayo ne bamala ne babivaako nedda nga buli gwofunye nga buli wiiki bakusuubira nga buli sande era bannange banaye tufukamidde ffe ku nsi kuno waliwo yangamba sirawe ebyo byofukamizo jakubuuza ne kankireke nga ku sande atwala ono ku sande dako n'atwala oli ku sande dako n'atwala eri kwegamba nga kyafuuka kya bulijjo nammwe mukola kitya abakazi olwaleero kanjatule lwaki abakyala mubeera muŋŋamba nti mbaliko nnyo naye mbalimu nnyo naye munsonyiwe nze lumu vidiyo n'ogenda giraba naye nsonyiwa agenda giraba mwana muwala wayanjula abakasajja 2 mu wiiki emate nga bonna obeera nabo abaana ab'obuwala basusse kyokka nga mufumbo mu mali 2 nga tuffe tumulaba tulowooza oli mukama we kumbe mufumbo n'atwala omusajja ewasengawo ne bagenda ne bakyala ewiiki eyaddako ng'agenze kwanjula omusajja omulala kati ono abuuza naye
oli amugamba nti abba wange namugaa kati eri teyesijo wamututte nti nedda abadde talina ogenda eyo eri twagenda Mityana katono tugenzeewa eri mu kyalo ewaffe Masaka kumbe musajja mulala yamwanjudde pulaani gy'alina nti ayagala kunoba wano ngadda buziwa wali kyokka nga bonna abo abalambula wanje nze munsonyiwe naye kyamalamu amaanyi kyekigamalamu tesuubula kikola bannange kakkana bibaawo mukwano bangi nze mbalabako bajja nagasenga nze ndi mufumbo wantu awa wasatu ate nga bonna basajja bange mbaagala bamativu ate mbaagala bwe mba ngenda ewaabo jjajja mbeera wali nnaku 2 ate ku abo wabeerawo abakimanyi kubaako omu akimanyi nti ono mukyala mufumbo naye nange mwagala anfiisiza ate simuta muli batemu ate gundi yakyuka sooka weebuuze namukola ki ekyamukyusa ofuuka ki bw'atyo abantu abamu baali balungi mubakyusizza nammwe ababa ababi nga bannaye bababeeredde balungi ne mubabeera bubi mukikyuse mbw abamu babeera abakyala abamu batuuka ne babeera balungi nnyo ku baami baabwe naddala nga omwami nga musibe to the extent neyeewaayo n'ayagala omusirikale basobole okuta omwami we ekyo tokidumanamu naawe wanje maama bakikolera ddala nga alaba olwedde omwami ali mu kkomera kyekirina okugyayo omwami mu kkomera kati abaana akola naye nga gwe tokirowooza omwami omusajja ono omusirikale bw'amala kubeera naawe anyweza bunyweza bw'avaayo n'addamu akufune kati tuli bagezi tokikola osooka n'omubeezabeeza onombeezaawo ku bunkenke naye n'omulaga nti kati ebintu biri redi tofaayo gwe gira tugire ng'agira nga mugambe by'omanyi badde ebiti kati abakazi tuli bagezi ensangi zino nammwe omusirikale n'omusala ensawo omusala ensawo nze nagwe nasalako ku nsawo gundi fe abasirikale tubatya ate omukazi tatya musirikale naawe abasirikale tumanyi ekintu kye basinga okwagala balinga basawo balina ekibagonza n'emmundu n'atamanya gye yagisudde maama gwe musuubize ojja lya byonna abasirikale abatulaba tubalamusizzaako naye nammwe obunafu bwammwe mubumanyi mbadde mmanyi nze bwe mulaba ng'alina emmundu ekyo banafu nnyo mu nsonga ntumirako abakyala mwenna bakyala b'abasirikale abakyala mwenna bonna nga mwami wo baali bamusibye naye nga kye walina okukola okumutaasa kuba okuteekawo enkolagana n'omusirikale teri kisinga kuluma waayo ebibyo n'okola kyonna otaasa omwami ate omwami n'avaayo n'ayagala maidi anti nga yakitegedde naawe wabadde n'omusirikale nze mba nakikoze mumutaasa ye aba akikoze kukola ki kutaasa ki mwana gwalera siye nedda bannaye naye nga tuzzeeyo ku mulamwa amulerenga mwana we nga tuzzeeyo ku mulamwa bambi muleke bannammwe okubasigamu obukyayi munno nakuwa birungi gwate n'omuwa byoya byanswa mazima yes kiringa nga omuntu okuba ng'abaddeko mukwano gw'ebbanga lyonna era nga besitiiwo ng'akubeerawo buli kimu akubeererawo n'okola akantu katini kubanga munsi temuli atasobya temuli olaba ne Yesu batugamba mu Bayibuli nti alina we yasobeza
ate mu mbeera yonna kitegeera so teri atasobya naye wogenda olabira omuntu ono nti yali mukwano gwange temusobola bbanga muyise mu bintu bingi mubaddewo akantu akamu ne kajja bwe kati n'ayogera bingi n'akukyawa nnyo n'akola ki kitegeeza teyali mukwano gwo yaliwo bubeezi ng'alinda akasonga akatono ennyo ajjeyo kalaze enki entuufu naye mukwano gwe kituufu agenda nnyiiga naye amala atuule ajjukiremu agambe naye kituufu mukwano gwange gundi akoze kino kinnumye naye ate wenzijukira enkuba we yatukuba wewati wenjukira wewati wenjukira bye tuyiseemu naye nga nyongera okubajjukiza mikwano gyange mwenna abageza ogezangako kumpisa bwoti nze sikunoonya nkwesonyiwa bwesonyi waliwo kisinziira ebibi bisiŋŋana waliwo omuntu kyakola n'oddako muguu n'ogamba naye ekyo kale kamuleke ne wabawo n'oli kyakola ekisusse kati nze mukwano gwange gwesobola sonyiwa anzitidde omuntu agezezzaako okuteeka obulamu bwange wansi kuba baneetulwana nnyo okubaako wano we mutulabira ogezaako okunteeka wansi oyo simusonyiwa anjagalidde omusajja ngaoteekawo full stop nene katonda wange ekyo sagana ngwendaba ofunye omusujja anjagalidde omusajja oba agezezzaako obugezi omwagala tetugagana basajja kwenda naye muleka ayagale abawa abeeyo oba naye gwe omanyi mukwano gwe okwagala omuntu wo kati aba mukwano gwe aba mulabewo nambe yali akunoonyako omusajja mu byonna nsobola okusonyiwa naye omukwano gwange ankwatidde ku mwana anjagalidde omusajja yadde okugezaako ku mwana nange tutabo nange ku mwana agezezzaako okussa obulamu bwange wansi nga tomanyi gye nvudde nabwo kipambanira butuusa we buli awo tuba tujja vaawo bubi kwezi ensonga ezi naye bw'otuuka ku byomusajja enengeri gy'okyabukamu tetuddamu najoogerako ey'omusajja tetuddamu najoogerako gwe omanyi muba muyina ebintu bye mukola n'omuntu wo okitegeera kati ng'owo odda ogamba zawedde mukwano gwange zawedde kati baabadde wamu eggulo baabalabye ku gundi ku green card gardens wali enansana bwe baavudde awo bazeewa kale banaye ekyo kyo tetuteesa ebirala tusobola otuteesa naye ekyo ebyo byo nedda kwegamba mu bimpimpi gwe bw'otegeera nti zawedde okikoze ng'ate oli mukwano gwa fulawa toddamu kusembera nebwotaba mukwano gwange nze ne mmanya bumanya nti wayagadde ku musajja wange mpalana weetandikira bwe baba bakwagaddeko bba wange oba akwenzeeko oba akwanya oba akoze eki fuba nnyo olaba ng'onneekweka mbeera wala sitegeera kubanga siina buzibu sikuyinaako buzibu bwonna naye obuzibu we bugenda okujjira gezaako okunneeraga onneereete mu maaso ondage waliwo buno buyimba we bayimba simanyi ekigonzo ery'envu lyogaya era biki ebyo nze fulawa tojjanga mu maaso gange ng'okimanyi bange yagezezzaako okukwana kuba olumu baba batamidde basajja battu nawe mubasaasi olumu babikola mu butamanya akitegeera oluvannyuma nadde nagamba katonda wange ate iva namugjeewa kanzeewa fulawa wange kati nno ggwe n'osiganga weewanika okufa olemezzaamu nja kuwa nze ku musajja nze ku musajja ntabuka mu byonna by'oyogedde nze ndaba bw'oyogera ku musajja n'effeesi ekyuka ntuuyana siddamu nategeera bulungi ge mazima otandise n'okwebuuza oba waali kati byonna obirowoozaako lwakuba owange nkimanyi mumanyago naye tuli tuti anyaza dda oyo ye wange awo nno waabagambira nti tonoonya ye akikola atya gwe wenna alina embeera eyo buli musajja gw'ofuna mukwano gwa muli bizi buli musajja gw'ofuna mukwano gwali bizi otaka kwebuuza banaye nze noba nabaaki buli musajja wange gwefuna ogenda kulaba mukwano gwange nga amubuukidde buli musajja wange gwenfuna
gende wasenga flower waliye kasubi ku bitaala nga wakaweta awo kukidde kawaala bwe buuze ettaala lye kasubi wano lirirudda ettaala bakulagirirewo awana akutetenga akubuulire akukoleko akulage engeri gy'akikolamu obeere n'omusajja wo wekka ndaba obuzibu bw'obuliwa gwe lwaki gwe afuna omusajja ne bamutwala oba oli awo nga gw'ekizibu ate olumu n'abakazi mukiyitiriza oyina bbaawo leero n'omuleetera gundi enkya n'omuleetera gundi ono mukwano gwange luli n'omuleetera gundi bonna banyirira okusinga waliwo omwami yaweereza amagezi n'agamba nti ojjako gato nkutumiddeko ogamba otya yagamba nti gwe kassa mukwano gwali ayitiriza n'emikwano nti mikazi nti ye gwaleeta gwokwana gwaleeta gwokwana kyekituufu era ennaku zino kyeyongedde nnyo wama besiti wange Jenny nkutumidde nnyo abakiwa amagezi bangi olaba omukazi besiti oba mukwano gwe abanga talina magezi beeyagala ne bbaawo badde manyaawo abeera alina amagezi kuba omusajja asobola okukola buli kakodyo jjukira omusajja tayagala mukazi we abe na mukwano kati bw'aba abaawudde so biganye ayinza okugamba tukoze tutya kati kankwano ono kijja kukola ki kijja mujjawo naye emikwano egitegeera mwenna mwebale nnyo n'ogamba bane yadde omusajja ono bba wa gundi alina ssente anyirira akoze byonna naye sijja mwagala kanoonyeeyo omulala oyo aba mukwano alina omutima gwe twogerako nti mutima munno nnyo bambi abasajja bano bakola bingi otusikiriza nange babinkola balamu bange babba ba mikwano gyange banneyiba baani naye muddeemu ensa ogambe yesi omusajja mulungi biki naye ono waagundi kamuleke senga fulawo omusajja okwagala mukwano gwo ne muganda wo mutowo oba mukulu wo wandibadde orecommend ogamba nti wakira ayagale ani lwaki ontabula era olinganga ntabula obutabu eti gwaba wanyinza gamba nti nze toyina gweoyagalako n'ogu simaa mukwano gwange muganda yange senga oba mwana wa kojja toyina gwokkirizibwa kwagala nze sikuganya oba owulira ofa oyagala kwanako bbali genda okwana eyo tebinkwatako oba okwanye mukazi akuzaala mu myaka oba kinaye nze kasita tokola ki tondaga kasita tokwana ku bantu bange kuba abantu abalungi bangi abange oba obaagazaki kitegeeza omusajja goba tokyalina musajja bannange ayagala kuzaala mu kika kimu gwoba omusajja akwana abantu b'oluganda ba mukazi wo oba banneyiba oba abantu abali mu katundu kaawo bolaba nga basobba bamanyi mukazi wo ekitegeera balina engeri gye balabamu mukazi wo oba tokyali musajja oba ofuuse kizibu kuba mutambulira wangi abasajja nga mutambula genda okwana eyo agenda jinja atagenda jinja ate wanamukaluubiriza kati bwe muba mubeera kyengera genda okwana ennansana asala busazi wali ku bypass kwanako eyo ate abakyala mususa okwemalako emirembe mutya omusajja wo bw'aba takulaze kubanga kituufu mulimu abasajja abatali benzi naye mulimu abasajja ye yennyini nga naye nekyayagala takola ki takimanyi nga baawo nga bo batulimba nti aba n'ekimugamba kwana gweoba omanyi bbaawo yalwala ekyo ekintu kimugamba kwana tomugaana muleke kuba omusajja ayagala okwana ne woba ofa togenda mugaana ate teri ddagala ligaana mukazi musajja kola ki gye mbadde nzira mbadde manyi wenda nedda eryo ngenda ali kugamba lindako gwe muleke kigende kinoonye bye kinoonya kyoba onkolera kiri eki weeyagale weerabirire nyirira tonoonyereza bye batakulaze gw'oba takulaze muleke na mukwano gwange nkutumiddeko mikwano gyange mwenna gw'omanyi oli mukwano gwange nga toli omu ku bali bali bayuda abavaamu bannaabwe abavaamu bannaabwe mu kaseera akazibu mbatumiddeko mwenna nti muli mutya mbaagala nnyo bambi kulumbeere ng'eswaibu nkutumiddeko Peter
Mberenge Swaibu Peter yabo kutumiddeko obagumiza mukuru Suleiman Masiko kutumiddeko n'abalala mwe namba tumiddeko mukuru Muchope nze kati nkugamba ebigambo bino nga awo wenyini wokyali nze tutuuka ku ky'omuntu benyuza tumire nnyo n'obugere n'empanika bali bangi naye kammenyeko babiri Jenny nakutumiddeko dda. Hi dear, I love you. My bestie sister. Grace. Wangalirayo Kinoni Masaka wane nkutumidde nnyo mukwano webale kunjagala wooligwa wendigwa. Jenny, ebyaffe obimanyi. Ate wetuddako ku Lulenzi. Yolomba ndogerako simanyi. Obusungu buli obadde ku face ndaba buvaako. Buvaako lwaki nze wange atabikola. Owange twetereza. Nagamba eka bakabba mutima tukalya bameka. Babiri. Akawulira tukalyaba. Nze ne Salongo tuli tuti. Kati gwe veeri oleete ebinnyo by'omulaavu yaffe. Nja kukuba. Genda biyo. Njakuwa wakiri sirijje bwamba bwamba waliyo litya leka gwe mbulitambuza abantu tugende maaso tuveeyo naye nga nze namukwano gwange lumu afuna akantu eyakaki akantu sikitegera lwaki mufuna buntu nagantu ng'afuna akantu n'agamba kangira mbeera nako gaina maama w'abaana ng'akantu tekafuka kantu kumbe kajja kamaze bino musajja wange byatera ogamba nti bano bannajja nkumanyi ng'akantu kafuuka akantu mpulira ng'akantu kakeera ku makya keeteekateeka kaze mu kitundu aŋŋamba Fulawa abeera mu kitundu muno abeera nti abeera wali kucheka wala oyitaawo bwoti kucheka wala noge bwentuka geti efaanana etya nti efaana ya cream nga tekatuuse ku geti nga kandize wange mpulira tugende mu maaso Fulawa ino teyafuna na mukisa gukalabako wabaawo abakalabanga baakatwala emisinde nga tekalinya twakuwulira dda ozenzunguza wana empale veritono baakatwala emisinde nga tekalinya olaba nyiiza tekajja wange kaba kujja wange wamma wobanga gy'oli ojjanga ojjanga mukwano abantu baneiba baakatwala emisinde kasa bategeera babuuza sike baali bagambako bakoogerako dda wano akesaawo kanoonya kimbu mbadde njagala kumanya wano banaye nayo kiki munoonya ki bantu mmwe omusajja akwaniddeeyo ayagala mumalireeyo ebyammwe akuleke yagende ewa kimuli kye omwekakaatikako omwekubako omuntu akwagala akwanjula akussa mataala okitegeera ne waba tannagenda wammwe akussayo yennyini mu mataala bw'aba akulesse mu nzikiza kitegeeza takwagala abadde akukozesa lwaki wejjayo lwaki mwemalako emirembe kyekiri kye nabagambye mweyagala ennyo singa ekintu ekirala kyonna si buli musajja agenda okujja mu maaso ga kwani nti agenda aba akwagala nedda mukwano yensobi abakazi gye tukola nti buli ajja nagamba abasajja ekyo bakifuulanga oba tugambe nga bulanga oba ki ekyokwana kya bulijjo si buli muntu agenda okujja okukwana nti aba akwagala kati gwe ensobi gye tukola abakyala oli najja nakwana n'otijja nnyo n'olaga wafunye wamaze olina omusajja era nze nina pita wange biki no lindako omuntu yennyini oyo bw'aba akwagala agenda kugamba abantu agambe omanyi troners nina gundi nakoze nemwetwala namwekako mu balamu bamwe amba obuuza mwanyina banyina be bali wanti be bali n'ofukamira n'obabuuza yenze mukyala wange ate nga ffe tumanyi sana kuyiwa ebinnyo
nedda ba sweetheart mulekerawo okwejja mu galale mulekerawo okwejja mu busonda gye babakwese gumiikirizo oyo bw'aba kwekasaba mukama akuleetera owuwo togenda muswaza agenda kukulaga mu bantu agenda kwanjula okitegeera togwamu manyi nti nze lwaki andeka bbali gumiikiriza nga bw'osaba tewejja nnyo mu galale omusajja owuwo akwagala tajja kuswala kulaga nti bannange ono n'abaana n'abaana beeteeka mu nsonga z'abantu abakulu. Maama yatabuka n'ekitaawo naye nga buli bwe bakubuuza wali ku ssomero oli mu kusoma bagamba taatawo wewandiikako birikadde gundi kati wano n'olyoka obeera mabega wa mugongo gwa maama wo taata ne mumufuukira ekizibu nammwe mweddeko. Kituufu. Omwana owetabula ogenda otya mu nsonga z'abakulu oba okuze wadde oli mu myaka 4 bali basigala bazaddebo bakulu entalo z'abantu abakulu tozigendamu. Abaana baviire ddala mu ntalo z'abantu bakulu bakola nsobi naye ng'okusinga bamaama mwe mwonoona abaana musigamu abaana ensiga embinzo oyo taatawo yakola kino n'omwana agamba nze kitaata sikyagala naye asose mwita taata nazzaako simwagala ate nga ne wonaakola oti agenda sigala ye taatawo bamaama ensobi ze bakola bw'aba nga ayogera ebibi taata byakoze kituufu bataata ababi ennyo mwebali ennyo naye mama abanga ayogera ebibi taata byakoze tayogera yava ku kitaata era tayogera na birungi bya taata ate taata ne waaba mubi ng'abo abasajja benjogeddeko ababi ennyo gwe mukyawe bibyo omwana mugambeko ekisaanidde naye tomukyaya nnyo taata we kuba guli gusigala musaayi ozo okujjaho nga wakola nomanya nti siwuwe naye era ate okuba nnyo olw'ensonga yaba amukuzizza omwana yaba amukuzizza awo nno tubagamba nti bannaye bamaama nedda kisusse naddala basinga mothers omwana n'akulira ddala ng'akimanyi kitaawe talina mugaso ku nsi kuno naye ekikulu nammwe abasajja omuntu adda ku sayidi yammwe naye naye leero beerako ku sayidi likolera ku bantu kituufu naye obuzibu bwamulina nammwe mubumanyi oba n'omukyala n'omuzaalamu bw'okwana n'omwerabira n'abaana n'obeerabirira ddala n'otandika okukola omukazi buli kikolobera ekisembayo kati omukazi agenda kuggyawo obwagazi obunyumiza ku baana bo ebirungi bw'oba wakwanye wafunyeyo ekifulaawa kito kinyirira okufa naye ky'oba okola kiriwa yagala kifulaawa kyo teryagganye naye abaana bo sigala ng'obalabirira n'omukazi oli yadde wamukoowa yayiika nnyo evviivi naye tomujolonga nnyo okitegeera kuba mama abaana bo naye senga fulaawa wali okirowoozezaako nti abasajja abamu si benzi naye basindiikirizibwa wali okirowoozezaako nti omukazi apanafungua omusajja n'agamba bannange obulamu mbukoze ntya kikolo nammwe temukkuta oba oyagala omuntu omulya kumakya kya kiro kya mutuntu yooza yingini mulimu beringi mulimu n'abantu nga tebakkuta ng'ofuba n'okola ekisoboka n'otrayinga your best naye nga ye akulaga akyali muyala kati mba naakutuka kufa bimwagala oba oli bw'ajja ddakiika 12 mamini ddakiika 12 nti ate agenze nnyo ono bw'ajja ddakiika emu nti ate bannange ono mufu mulina otumanyira ffe tuli baana bato abakazi tetukula mutumanyire omaye ekibebi kyange kyagala kigero kino naye gwe oyagala omukazi omufuule kagoma golowooza ye takkuta wawuukuuka banaye naffe tukkuta abakazi abakikola nga abaami bamwe mubamu ebijjulo byabwe mukola nsobi muba basindiikiriza temusindiikiriza nnyo baami mubawe ebintu byabwe kubanga omwami emmere asobola ogirya mu woteeri engoye asobola okugula ekyuma ekizooza buli kimu asobola okyekolera naye ekintu ekyo
mukirowoozeeko nnyo omusajja ne waba wamunyiigidde ne wabaawo buzibuzibu ki obutali bunene nnyo mujjulire bamanyi n'okubabuuza ebibuuzo senga naddala bano bambi bannange bannaffe bano abatanaba kugenda waabo wa mukyala tanaba kutuukayo producer nganda bibubi siri kuye kubanga babeera bababuuza n'obabuuza ani gwokulusanya bwoti wakawansasula meka abo kubawa magezi ki nabo mbirimu emirundi ebiri abamu mbawagira omusajja ne mba mwenna okola byonna wajje wasenga fulawa nakulunga mu buli ngeri kyokka oyagala ekyokulya mu buli ngeri buli lunaku naye ngewaffe tojjangayo yadde olaba ku bazadde ababiri kati ngenda kwetwalira mu tuluba kimba nkyali girlfriend nkolako kyensobodde mba semalaamu awo ng'omusindiikiriza era byaba akyayagala kuba omusajja alwawo okugenda ewammwe aba akyalabankana aba akyanoonya omuntu okugenda mu bazadde tetutegeeza kwanjula newokwata kilo za sukaali ezi ne sabbuuni 5 neki n'omukyere n'ogamba tuli basatu tugende kutubuuze ku bakadde oyo omuntu akwagala just nga nsawo yekyakoze eki yekyaganye naye gwe mune nkuzaalemu omwana asooka owookubiri togendangako waffe wabula ompeeka nkuba oti omugongo ani gwoba obigamba ebyo tolina byoba oŋŋamba naawe kati omugongo gwoba wasimbula wama kujja nga tokimanyi nasimbulayo kuva tukyali mu pulaani okimanyi waliwo kyenkola kyotamanyi abaana b'obuwala babanga omusajja tannaba kubaako watuuka ogezezzaako okukola byonna mulage nti omwagala tavaayo gy'ali teweemalaamu nnyo kolako ky'osobola bw'anajja ewammwe n'akutongoza nti kati ono ye Joan ye mukazi wange awo ojjayo obukodyo bwonna bwe nabagamba abaana bange kungufussama buli kimu mubikole musanyuse abaana battu ate aba yakutongoza aba yakulondayo mu bangi byana binyirira aba yeerekereza bingi ekyo ky'olyose n'okibagamba nti munnange wadde tanabagenda wammwe naye ng'okimanyi wooli akulabirira akubeererawo apulaaninga kugenda ewammwe ky'oba okola gwe kanya kimu kumugamba munnange ngambe senga tugendayo nkya oba tugenda kubuuzako maama enkya kakati tukole bwe tuti nti obanga ekirimu egundi meka 2 naawe omukyalo oyina omwagalwawo akulaga waali talina buzibu yadde tanajja wammwe gezaako okufaayo yadde teweemalaamu nnyo naye gezaako okukola ekigenda okwongera omusikiriza okukola ki okujja ewammwe kale akalekeraani byonna waba tanajja wammwe wamma teweemalaayo nnyo kolako ekisoboka teweeyisa bubi naye ate tosuulayo kalimi mudisapoyitinga naye bannange tetugamba kujja leeta simaloleza ebintu atwabitegeera nabyo babireeta ne babizaayo mwabigwamu kubanga omusajja ndaba ayinza okugamba senga kyogamba ffe abaavu muna abatannakola mikolo baffe abatanneetegeka otuvuddemu nedda naye omuntu ne waba girlfriend we wakiri mugende olabeko kusenga wo ba sister we genda olabe ku jjajjaawe gendayo mubeere abaana bakulidde mu bajjajja oveeyo ako kabonero akalaga nti omuntu wo omwagala lwakuba waliwo nammwe abagendayo ne bamala ne babivaako nedda nga buli gwofunye nga buli wiiki bakusuubira nga buli sande era bannange banaye tufukamidde ffe ku nsi kuno waliwo yangamba kulaawe ebyo byebafukamiza ojja kubuuza ne kankireke nga ku sande atwala ono ku sande dako n'atwala oli ku sande dako n'atwala eri kwegamba nga kyafuuka kya bulijjo nammwe mukola kityamu abakazi olwaleero kanjatule lwaki abakyala mubeera muŋŋamba nti mbaliko nnyo naye mbalimu nnyo naye munsonyiwe nze lumu vidiyo n'ogenda giraba naye nsonyiwa agenda giraba mwana muwala
wayanjura abakasajja babiri mu wiiki mate nga bonna obeera nabo. Abaana ab'obuwala basusse kyokka nga mufumbo mu mali abiri nga tuffe tumulaba tulowooza oli mukama we kumbe mufumbo. N'atwala omusajja ewa ssengawe ne bagenda ne bakyala. mpulira ewiiki eyaddako ng'agenze kwanjula omusajja omulala. Kati onaabuuza naye oli onaamugamba nti abba wange namugamba kati eri tesijjo wamututte nti nedda abadde talina ogenda eyo eri twagenda Mityana kati ono tugenzeewa eri mu kyalo ewaffe Masaka. Kumbe musajja mulala yamwanjudde. Pulaani gy'alina nti ayagala kunoba wano ngadda buziwa wali kyokka nga bonna abo abalambula wanje nze munsonyiwe naye kyamalamu amaanyi kyekigamalamu tesobola kikola bannange kakkana bibaawo mukwano bangi nze mbalabako bajja nagasenga nze ndi mufumbo wantu awa wasatu ate nga bonna basajja bange mbaagala mativu ate mbaagala bwe mba ngenda ewaabo wa jjajja mbeera wali nnaku bbiri ate ku abo wabeerawo abakimanyi kubaako omu akimanyi nti ono mukyala mufumbo naye nange mwagala anfiisiza simota muli batemu. Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 7 Tronaz Mart Store bakafulu mu mifaliso. Chembade magalize mbaze chibuyaga asudde Tronaz Dry Cleaning ebujuko kyekyokudamu kyo bya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuko Katete stage aku Kalongoti ku kkubo eridda ekyebando. Leta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo tuba ku noti 7 42 anamunya 7 Tronaz Dry Cleaning olusalawo nti nze simuvaako mmwe muba mwenda muba mumanyi mutuwa biki bagenda bayiwa ebinyo temucomplaininga wa naffe tujja basalako egundi mmwe mutuyigiriza obuzeezeze obwo obutakwatagana era nze abakyala mwenna ababadde nga muyomba mbali mu nnyo mu nsonyiwe naye ekyo kyankosa mmwe mutuyigiriza obuze obutakwatagana obwo mpisa bulungi abo banaabikola kati nze France bikola ebyo sisobola kuba omwami ampisa bulungi amahani nkutumidde nnyo maama naye kale tutomutukuba tuleke naye nga munnange owaayi bagamba omusajja muno bw'aba akusinze okkiriza naye mmwe naye ng'ekireeta ekyo kyonna ki kalya wamu kolaki mukalya wamu buli kwoleese naye wabaako kavumbudde naye n'aleeta hani mukalya wamu naye kate banaaba abakakati okyalina omulimu nno obwana bwobuwala bw'abaana bwobuwala omulimu olina munene lwaki maama okaleeta n'agamba kati olwo nze baŋŋamba nze banina okunzika ku bijja byewaffe katoroka ompa kikino banzike ku bijja byewammwe oyo aba akyalaba alaba abatanatereera kyova osabanga nnyo Mukama nakuwa omuntu nga mumativu naye gye bali mu myaka gino omuntu omumativu aba mumativu mu buli mbeera naye omuntu akyalaba alaba kali kano kali okyamuwa mmere najja alina tanagimalawo ng'atunula muyooli yaba n'emmeeme ennafu naye ng'ate buli waava
nemmere no bomugamba neno alemo gimalawo nga tasobola gimalawo naye nga neyo lyajagala naye nga talina kyagenda gikolako nga talina nayo kyagenda gikola naye nga awulira byonna ayagala bikole ki bidde wuwe gwe mulugube byonna bingi so bantu bange olabanga omuntu oba mukazi oba musajja ng'alina eyo embeera teweeyiwaayo nnyo gy'ali olw'ensonga naye nnyini aba tamanyi kyayagala ne woonaakola ki ne woonagezaako ne woonaafuubaana talina kyagenda aba olw'ensonga buli kimu ky'okola laba tekimala ye musajja agoba naye nga mutambula ng'ali ati tekirina kabina naye kirina ebbeere akugamba kulembera kulembera nina akapo gye mmanyi oba batambula omusajja yabeera mu maaso omukazi akajanja alina kangi butayagala musajja kubanga emabege n'amagama kati buli ango gy'atunula abeera amulaba bakyala bannange kati oba omuntu alina ogutereza ano gubeere bwe guti tosobola kukuuma muntu kati nze mbabuulira muyige okwewa emirembe nkubuulira ekintu kimu tosobola kukuuma muntu atayagala mumukuuma ngenda bano nga oba okyuka otunula eri nkusika oba okyuka otunula eri nga nkusika naye nga kati bwe mba nga siriiwo nagaana mbeera ng'embuzi y'omu lukoola weewa emirembe weeyagale weesonyiwe buli kimu nyumirwa obulamu amanye embuzi z'omu lukoola tezibeera mu miguwa nomala ogireeta wano eyinza okwetala wano kati bano abasajja balinga embuzi z'omu lukoola okitegeera ne woonagisibamu omuguwa ejja gukutula ne woonagiteerawo ebikuta ku suwaani baziteera ku ki oba mu bbaafu ejja birekawo esooke yeetoolegene kasasiro wa baneiba yenna ng'egenda eryako kamukamu nga bino biresewo birungi obimamiriddeko n'omunnyo be basajja baffe tebasiima tebamatira tebamanyi kye baagala so kyova nze nsigala mbagamba kituufu mubasanyuse mukole byonna naye mweyagale nnyo okusinga ekintu ekirala kyonna bano ba anko bayiwa muyiwa ndowooza tuyinza obutasukka wano bw'omulabi wa Tronas Media tukwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala okubeera nga weekuumira ku mukutu guno naye toweerabira nga wakatuuka ku mukutu kiki kyolina okusooka okukola subscribe sharinga tuwe like commentinga mu message ku vidiyo yo kyowulira muli kiki ekyo oyinza okuba ng'ogamba nti senga flower kano tewakoogedde mukwogereko munnange nange nina ekinsiiwaawo tujja kujja tukwogereko awe nekintu kitambule bulungi ndowooza nze akataleke kakange bantu bange abaana ab'obuwala oba ab'obulenzi omuntu wo waba ng'asazeewo n'akwagala ng'olaba bambi kale tayina nnyo oba ayina naye akakatono k'ayina afuba abanga mukasheyalinga mukalyako mwenna asobola olaba ka earring akalungi naga kano kanyumira flower asobola olaba otuzzi tuno n'anywako n'agamba kano kankatwalireko gundi omuntu wabanga akwagala nga naawe okiraba mwagale mazima ne waba talina nnyo kuba tetugenda kwagala bagagga bokka ne bwabanga ayina katono omwami omukyalawo ne wabanga si mulungi ng'ogamba nandibadde mukazi ono mwagala naye ennyindo yagejja nnyo naye n'abakazi abawoza abaami mwagala ennyo bakyala bammwe wabanga akulaze nti akwagala muddize kwagala abaami abakyala mwagale nnyo abaami bammwe kubanga yakusitula ewammwe n'akuleeta ewuwe ekyo kyokka kikulaga nti akola ki akwagala kati mwagale naye akwagala kituufu naye era munno tekikoma kumusiba muleeta wuwo nti awo kimala olaga nti gende waabwe bakutegeere yes naye nawaba tonnagenda waabwe mwagala ebyaddala nga tokoma kukitwala nti muyamba obeerako naawe wano tugenda kwogerako ku kwagala kwennyini okwaddala kwekutya si kati neebuuza kati
nzonjagala gonjagala mbuuza nti onjagala obuzibu bwe businga okuba ennaku zino nkusanga bakulimba dda bakumenya omutima nange nga banimba dda bamenya omutima ne bwe nakubasama mu buliri ne bwe neyambula ne nkuwa emmere nga nyimiriza buno bugere bwokka ne bwe nakola ki ogenda boogamba bambalako kaki batanjagala ne gundi bwe yali yategedde nti nina akasente kati yeekola ki yeekoza kumbe mbikola mbitegeeza naawe nange ngamba neera kino ekisajja naye nakola byonna tekijja kunsiimira ne luli kyayenda nakati okitegeera mwenna mubawo nga temwekkiririzaamu okumaliriza ng'ebintu biganye naye nga nze ngamba omuntu aba akulaze nti akwagala akkiriza kkiriza ofune emirembe mu mutima akwagala mwe abasajja abawasiza ku bakazi abalungi nga muli babimu mwe musinga otulugunya bakazi bammwe naye babaawo nga ye muliye afiiringa nti toli wuwe okitegeera era alabika tanjaga kati nga njagalako ki nange mba neeraliikirya neebuuza anaakomawo ne mufuntula abakazi emigga egy'obwereere nga yaloose buloosi nga bakutwala naakugwako nakkuba omusajja akkiriza nti omukazi oyo we yasalirawo bbeera naawe seeki akwagala wuwo nawe omukazi omusajja we yadde handsome mulungi anyirira ng'owange kkiriza nti omusajja ono we yalonderayo nze mu bonna anjagala wange bona kkiriza nti omuntu w'oyo wuwo ojja kufuna emirembe tweyanzege mbeere bulungi mweraba